Muzeeyi yavuddeyo n'awaana n'ayongera okusiima Full Figure emirimu gye bakola. Full Figure bagenda kumuwaana, and the battles between Full Figure and Kusaasira tezinnakoma. Bagenda kulwana paka, because Full Figure yatu Kusaasira twala Full Figure wa Museveni. Otyo. Naye nabagamba nti always ebinyanya ebivundu ebisinga okukola supu. Ani kinyanya kivundu? Kakati Full Figure teyasoma. Full Figure nakijangaja yenna kanguwo, naye ate awininze favor okusinga Kusaasira wa Museveni. Otegeeza ki okuba ekinyanya kivundu? Anti kinyanya kivundu, nabaga nti embizi y'omusirana tewooma, naye embizi y'omukatanga ewooma nnyo. Why? Nti always pork is swallowed in dirty areas. Akati Otyo. kitegeeza nti Full Figure, the battle between Full Figure and Kusaasira is not the battle of buttocks, because Kusaasira asinga Full Figure akabina, naye ate bwongo Full Figure bonna abasinga ab'emyalo. Nabagamba ku opposition waliyo omusajja ogwo Segirinya Muhammad, eddoboozi ly'ekyebando. Mu gavumenti y'eNRM waliyo omukazi ogwo Full Figure Nakanguubi naani eresi. Kakati bano abamulwanyisa ba anti Lususu, bano abamulwanyisa bagundi bakusaasira, bafudde kubanga Full Figure. Ate nabagamba nti ki ekigenda okugobya Balamu mu NRM? Kiki ekyo? Bakazi. Bala muntu wabakazi. Balamu si bwabakazi, naye Balamu namuwa amagezi nti bakutayirire. Balamu ne bakutayirira, kati abakazi bonna badduka emisi. Balamu yagenda kutayiri. Tenawona, naye anti Lususu ayomba, Mama Fiina ayomba, Senga Kulanama ayomba. Kiri wano. Full Figure ayomba, Kusaasira ayomba, banankabirwa bayomba. Waayi Balamu isaka musayi tutegeke tukuba akavula nti esaabavulu kati onaawulire eyo yensi. Ate kiva ku kyokubeera nga essaawa zino waliwo abakayana anti Lususu yavuddeyo, Balamu amukuba enkokola okubeera nga atuuka ewa muzeeyi. Naye gwe kyotamanyi nti abafumbo n'abaagalana balina omuze oguyombera emmere eyasiiridde, kumbe bayombera kaboozi. That is a fight for sex. Abakazi always baagala omusajja omukomole. Kiyombya nti Lususu kaboozi ka Balamu, naye Balamu si mwenzi. Balamu si mwenzi. Balamu taagala bakazi. Balamu Bannange. Ate abaagala wabula mutayirire. Kati ensobi gyeyakola kufuuka nga balaba baali bagenda ku kivu naye ne bamulaba. Kati nze Dokita ti lwaki ntambulira mu mpale bbiri? Nti abakazi singa balaba ku muggo gwa Musa ne bwabeera mwannyoko tayinza kusigalayo.